Nkwaniriza nnyo okumukutu gwaffe guno ensi Buganda ati munnange ensi Buganda kuno okwe kwaffe omutesitesi ate era omwanjuzi programu eno nze Kabanda Musoke owenda kifuma akutokeerabira anti munnange nga bwe tweyama okubatuusaako byonna ebikwatagana ne Buganda okwetoloola ensi yonna Buganda. Olunaku olwaleero tutuuse n'akatabo kaffe Basajja Mivule nga twagala tubambage olugendo lwa Basajja Mivule wakasomako wakawulirako gwe mulundi gwo gusooka. Tambula nange tutambula olugendo lwa Basajja Mivule mpaka gye tunaalukomya. Era ng'olunaku olwaleero tutandise n'omutwe ogugamba nti amaka ga Ddiba. Ddiba yali musajja mukulu ng'ekiwalaata kimumazeewo omutwe nga ne mukazi we zirobola envi zimubunye omutwe gwonna. Bombi baali bakulanyizza. Ebiseera ebimu Ddiba yayitanga munne ne batambulako olw'eggulo nga bejjukanyanga bwe baatambula nga bamaze okugattibwa. Zirobola yali mukalukalu nnyo, yagenda nga n'amemera ddala nga bwe yali ku lunaku luli lwe baalagaana okuba ababiri naye nga bali omubiri gumu, mu bulamu ne mu bulwadde, mu bwavu ne mu bugagga. Mu Kyaggwe okumpi n'emukono we waali amaka ga Ddiba amakulu ate amalala nga gali Bugerere mu kibanja kye yali asimbyemu mwanya empitirivu obungi. Kyokka nga yo tagendayo nnyo anti nga mu kiseera ekyo embwa eziri eyo tezoogerekeka. Obuuka obwo bwalumanya abantu era ne bubambazanga engoye ezaasibiranga mu biseke. Ennyambala eyo nno nga tesosola mwana omukazi oba omusajja. Mu kiseera Ddiba ne mukazi we baali bagundiiridde batyo mu bufumbo bwabwe mwe baazaalira omwana omulenzi ne bamutuuma amannya Olukunkumuli. Nga Ddiba agenderera okubbula kitaawe baganda be ne bajjajja be abaafa edda. Zirobola yayagala nnyo okumuyitanga Keezaala kyokka ye kitaawe n'amukazaako lya Basajja Mivule. Oluvannyuma erinnya eryo lyasalwako ne bamuyitanga Mivule. Ennyumba ya Ddiba yali nnene ya mwamba ng'eseresebwa malebe. Yali erabika bulungi kuba yali esiigiddwa olufuufu yonna kungulu ne munda. Mu kisenge eky'omu maaso ku ludda olwa ddyo kwali kusiigiddwako ekifaananyi ky'engo. Ogwo nno gwe gwali omuziro gwa nnyinimu ate nga ku kkono kwe kwali ekifaananyi eky'embogo kubanga gwe gwali omuziro gwa Zirobola. Enju yonna yali esiigiddwa n'emalirwako amagezi. Mu ddiiro mwali mulabika bulungi nnyo. Ku bisenge kwali kujjudde ebifaananyi ebyabanga ku kalenda. Mwalimu mmoto bbiri. Emu yali egamba nti okufa sitya naye obutadda buluma. N'endala yali ewandiikiddwa mu nnukuta ennene nti nkolera batwazi. Ekifaananyi kya Ddiba ne munneewe kye baakubanga bafumbiriganwa. Omuntu bwe yayingiranga kwe yaggukizanga amaaso agafuma bagabejjereza taba. Naye nga wanditunudde ku Zirobola mu kifaananyi ng'otendereza Katonda nti akola ebirungi. Omukubi w'ekifaananyi talina kye yalekayo. Ku Ddiba ne mukazi we yagenda n'akwasa Zirobola ng'amwenya bw'ati olw'essanyu wamma ggwe n'amaliriza. Ebiseera ebyabuna ensingo ya Zirobola, ebisige eby'ennanda n'akayindo ak'ekiraalo byonna byeyoleka bulungi mu kifaananyi. Okwo nno nga bw'ogattako Kadaali omunene eyali ajjudde amajjolobera eyali ku mutwe ko n'ekiteeteeyi ekyattulukuka ne kikweya ne ku ttaka wamma n'otunuulira Zirobola n'omuggwa ennyalwe. Ddiba ye yayambala ekkanzu n'assaako busuuti. Ku mutwe n'atikkirako entalabuusi n'akwata n'akaggo n'akoonoka n'akamala n'anekaaneka n'akamala. Naye eby'ekifaananyi kye bibeeredde Ddiba musajja wattu kyamukwata taliiko kaseko n'akamu ku matama kyokka ajja emimwa gye eminene ate nga migazi n'amatama ge amanene byalabikira ddala byonna mu kifaananyi. Ddiba yalina entebe ennene 3 ezaabangamu emitto ey'olugalamiriro era eyayitibwanga mwami akooye. Emu n'emmeeza okwabanga gulaamufomu, essaawa ennene n'empapula z'amawulire ga mbuuze.
waggulu ku kisenge okumpi n'emmeeza we waali oluuma olw'empagi y'eggaali okwatungibwanga ebbaluwa zonna Ddiba ze yafunanga. Emmanju w'enju waaliwo eppipa 3 omwabeeranga amazzi, ate mu mbiriizi zaayo nga we wali effumbiro omwali n'ekibanyi, ate mu maaso gaalyo nga we wali akatandaalo, ku ludda olulala nga waliyo ensiisira omwasulanga abasajja Kakwaya, Kayanda ne Kaleekeezi abaakolanga emirimu awaka. Ekiraalo ky'ente kyali kyesuddeko akabanga, kyokka nga zo zisiiba mu mukookoowe awo ku mabbali g'oluggya. Ddiba yalina olugolombo lw'embwa ezaakuumanga waka, era bwe kaakutandanga n'osoobya ekigere awakaawe ekiro nga nno munnange zinaakuzaayo nga ne nabugi simufungize. Yalina olwebeeya lw'enkoko nga ku kyalo tewali amuwa mutwe, ng'alina oluseregende lw'embuzi nga gy'obeera nti mpozziza mukungu mulamba. Omulimu omukulu ogw'abasajja Kakwaya, Kaleekeezi ne Kayanda gwali nga gwa kulima, kyokka nga kwe bagatta n'emirimu gy'awaka emirala egyabaweesanga emmere mu maka ga mukama waabwe. Kakwaya ye yalinga mutyabi wa nku era nga ye mukimi w'amazzi, Kaleekeezi nga mulunzi wa mbuzi, ate ye Kayanda ne yeemaliranga ku gw'okwoza ebintu n'engoye za mukama we n'okulongoosa enju. Newankubadde Kayanda yali musajja mukulu naye ng'akola nnyo ebintu eby'ekito ebyamusekerezanga oluusi ne binyiiza ne baganda be. Emirundi mingi yayambalanga engoye za mukama we bwe yabanga agenze okuzooza eyo ku luzzi. Olumu Ddiba yamutebuka bwe yali agenze okulaba oluzzi lwabwe nga bwe lwali lufaanana. Agenda okutuuka eyo yasanga Kayanda asuddemu ekkanzu, empale empanvu ne kooti eya kacci akumba, kyokka nga banne bwe baali ku luzzi bafa nseko olw'engeri gye yali alabikamu. Ye musajja wattu yali mumpi awunya ttaka, ate nga Ddiba wakitema. Bw'atyo Kayanda bwe yayambala ekkanzu ne kooti, munnange engalo zirabikako busongezo. Bwe gwatukanga ku kulongoosa eddiiro nga mu ntebe za nnyinimu mwawaŋŋama, yaddanga muli n'atuula n'ageegeenya Ddiba ng'abadde alina banne banyumya nabo. Ddiba yalinanga engeri gye yaddangamu banne nga banyumya nti ye otyo weewaawo ddala. Era ng'atera n'okusekereza ng'abadde asanyuse nnyo. Kale Kayanda olwatuulanga mu ntebe ng'atandika kukola bw'atyo. Naye ebyembi lumu yali atudde mu mwami akooye, embwa n'egenda yeekoona ku luggi ebweru. Musajja wattu n'alowooza nti mpozzi Ddiba yakomyewo. Olw'okutya ennyo Kayanda yali abuuka mu ntebe, ekigere ne kiwambira mu lugoye lwayo. Entebe ne yeefuula omulenzi n'asookayo bwenyi, n'entebe nayo n'egoberera n'emusaanikira. Naye Kayanda yagenda okuva wansi ng'alaba embwa eri awo ekunnumba ng'embuzi eyasizza entamu. Kayanda yanyumiza banne engeri gye yabuguutaniramu wansi n'ajula okubassa enseko. Yabagamba nti akabanga akatono kemmaze wansi ntuuyanye nzenna n'enkirako ali mu kabiga. Kakwaya yali musajja munyumya nnyo, naye kyokka nga alina omuze ogw'okusalaganya ebigambo n'okuyingira mu mayu g'abasajja banne, era erinnya lye lyali lyatiikiridde olw'okuyiwaayiwa ensimbi ku buli nkomerero ya mwezi ng'afunye empeera ye. Ate ye Kaleekeezi yalina omuze gumu nga gwa ngalo. Omuvubuka ono yabba ebintu katona abbe n'evvu mu kyoto, naye bwe baamukwata n'akasaka k'ennyama ke yabba ku muliraano, lwe baamukuba enzo ne mukama we Ddiba n'amugoba mu maka ge. Abaalugera baalutuusa nti ekiwombe yayiwa amata. Kayanda yali waggonjebwa era ng'ayamba abantu bangi ku kyalo, naye ekyabaziimuukiriza kwe kubula n'omwana omuwala eyabeeranga ewa muliraano wa Ddiba ow'omu Ddembo. Kyokka abantu abasinga ab'oku kyalo baasalira muka kiwotoka kazaala muwala omusango okumusinga, kubanga mbu lwe yabanga ayagala okutuma
Kayanda ng'amugamba so nno yabanga asaaga mukazi wattu nti muko yamba mpozi nga mukazi wo oyagala mugabe gwe nti olowooza nti nsaaga naye omuwala wowo ebyo mukakiwotoka yabiddiŋŋana nnyo nga Kayanda okutwakunkumula. Kayanda teyalinda kugenda ng'ayita mu mitendera gya kuwasa, ndowooza baateesa na muwala oba baagenda misana oba baakuwuliita kiro mpaawo yamanya. Olw'okubanga abasajja abo baalinga abaana mu maka ga Ddiba, bw'atyo Mivule yeetaayanga nnyo mu nsiisira zaabwe. Mivule olw'okuweebwa ennyo ejjaliri yakola ebintu bingi ebitasaana okuviira ddala mu buto bwe, n'abasajja abo nga tebanagobebwa ku bunami wabo. Newankubadde nga yali akyali muto yalinga mujagujagu nnyo. Yatoolanga ku nsimbi za mukadde we n'awanga abasajja abo ne bagula enkoko n'ennyama ne basiikanga ne balya. Ebikolwa ebyo nnyina bwe yabitegeera n'ayagala okumunenya n'okumukangavvula, naye kitaawe n'atakisiima ng'amugaanira ddala nti tabikola. Kyokka Ddiba yakola ebyo nga tamanyi nti mutabani we amutemera kkubo ebbi eriyinza okumulabya ennaku n'okumujuliriza oluvannyuma. Buli kaliibwa konna Mivule ke yeetaaganga nga bakadde be basobola okukamuwa, naye emyoyo kye gibeeredde omuze gw'okuwunyeera n'okulya mu kyalo gwamwezingako nga bw'olaba akabaani ku ndingidi. Obudde olwakyanga bwe buti ng'ali mu masiga ga nnyina avumbula mawolu, bwe waabanga wasigaddewo enva ng'omulenzi nazo aziggyayo ng'akka ku mmere ng'alya ku makyoko. Omuko atava ku buko alwadde aki munnange n'alya amayuba, anti munnange siva we banyumya yabuuka n'akabalangulo. Sijja kufuuka kita kitava ku ssengejjero ngende nfuuke wankindo. Kandeke nga mujaguza evuga nzike ekibira, anti munnange emboozi nga bwetaba nkadde okujjako aginyumya nga yagikaddiiza. Kabanda musoke ow'ennakifuma nze mbadde nkutusako puroguramu eno. Tujja kukomawo mu kitundu ekirala n'akatabo kaffe Basajja Mivule. Kansabe Ddunda oyo eyawanga omukira ku mbwa n'agimma amayembe akunkuumiri nateera okutuuka ku mulundi ogunaddako. Mweraba.